يسحاب يسينغا بنو كبيرانغا يوغيرا حديث زومبكا محمد صلى الله عليه وسلم باكو مشروع حياتك باكو بروجكت جويني جرامو وبروجكت زوم السلام دونو سيغالانغو فنام ewa Allah subhanahu wa ta'ala ezinalekawo obufu bwono okubanga oyogera wako nokubanga ofune empera maso ga Allah subhanahu wa ta'ala okusatu mwabo abalekawo banji ba sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yomuko wa sahaba abato ayina munnego yagamba nabuga nti owange olabo otya singa tunonya ilmu singa tugenze mba sahaba ni tunonya ilmu abavuka wemuli ni mwega yalira ni mutagenda kuba shekhe kunonya ilmu na yato liyavamu ni yewayo na agena nanonya ilmu kuba shekhe ekisera chita wonga ate ye mumanyi wa munnego yagama ntugenda tunonya ilmu na mganti ha abu Abdullah ibn Abbas nawe weta wanya kuba sahaba baliwo gwe yirimu yogenda gisomesezawa olokuba nti Abdullah ibn Abbas yali alengera wala yena agenda maso nanonya kuba sahaba ilmu nanonya ilmu nanonya ilmu ekiseera kyatuuka nabanga yetengeredde mubamanyi abaliwo mu kiseera ekyo nga yetengerera era nga abantu bajja gyali nga atuuza munne n'ate n'abulira nga ye yasubwa nabuga nti owange wangamba ekirowoozo naye ne kiteekako birowoozo naye nkirabye nga wansinga n'okya waluganda nabwaffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atubuulira pulojekiti zino baako owenyiga mu pulojekiti gy'osobola okubeera ng'okola gy'onoosigala ng'ofunamu empeera mu maaso ga Allah نبوة محمد صلى الله عليه وسلم أقامت مما يلحق حديث يا أبو هريرة إن مما يلحق المؤمن مزيما إبنتو ومكري زبياغين لو كسين كان نكروين كميرو وبين مريم إبرونجي إبرونجي إبن مسين كان أتوسي وا الله ياسين أنا مفايروي ياسين أنا الله متلك إبرونجي إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته أمير مجاهدين وكسين كانوا الله إن الله متكك الدم يبرونج بعد موته أرفن يما روك فم ورمبن وينسي علما علمه يتسوكا روجك تيسوكا علما علمه ييرمو أموت جي جريزا ونشره ناجساسانيا علما علمه ييرم ومنتو جيجرزا ناجساسانيا ناجساسانيا مكو جيسو ميسا وبا مكو وانديكا وبا مكو يامبكو وكبيا انتي والوا اينيش تابو شاياغالا جساساني ناجتوسا علما علمه علم وجويزن وجساسانيا يمكو بروجيكتي انكورو zogendo kusigala ngo ufunamu maso ga Allah subhanahu wa ta'ala wa waladan salihan tarakahu ekyo kubiri project yo kubiri waladan saliha ye mwana omulongoofu gwolese mu nsi ngakola ebirungi ebyo ebyofunamu empeera mu maso ga Allah project yo kusatu wa mushafan warathahu oba Qur'ani jiwasikiza jyotadde mu muzikiti jyotadde mu ssomero ng'abantu bagisoma e Makka waliyo esystemu waliyo enkola nga batunda Qur'an osingana abantu nga bakuguza Qur'an liyale 20 gy'emitwalo 2 naye nga Qur'an eyo ogigula omala okugigula no bakiriza Qur'an eyo bagitwale mu Masjidil Haram bagitwale mu Masjidil Haram abasilamu bakole ki bagisome naye bameka bagenda okusoma Qur'an eyo gyolese
okwata Qur'an 10 nozigula mu AK oba nozigula bonna woziguze nozitwala mu muzikiti nozitekayo ne basoma ebbanga abantu bamalanga basoma Qur'an ezo oba weteereddewo project etagambika bamekaba natunula mu Qur'an eyo project eyo ani agirowoozaako era ani alowooza okugifaako ezo jimu ku mirimo ejibaita sadaqatun jariya au masjidan banahu oba omuzikiti gwazimbye oba gwayambyeko okubeera nti guzimbibwa au baitan libuni sabili oba ennyumba libuni sabili gyategesaawo ng'abayise abasiraamu bwe baba nga bakutuse ku lugendo ne batuuka mu kitundu babuuza nti ennyumba gye tusobola okuwangaliramu eriwa ne basigala nga ne bayingira mu nnyumba eyo n'asigala ng'afuna omu ku basheekhe baffe yafa Allah amusaasire dokitoru yali awangaalira makka bamuyita dokitoru Khalid al Qurashi yazimba ennyumba e Masaka era n'agiwakafa n'agiteekayo nga wakfu nga buli ddaayi yenna abaagenda okukola daawa mu bitundu byeyo tapangisa tagenda mu looji kupangisa wabula agenda mu nnyumba eyo n'asulamu n'aba ng'akola daawa ennaku z'anaamala nga ali mu Masaka era ennyumba eyo omusiraamu yafa ya Allah yamujjulula kati emyaka giweze naye asigala agobolola olw'okuba nti yenyigira mu purojekiti efaanagana bwekyo au naharan ajiraahu oba oluzzi lwasimye oluzzi eitha luzzi agenze mu kisenyi n'asima oluzzi abantu ne baba nga balweyambisa mu kufunanamu amazzi oba nayikondo gy'asimye oba taapu gy'atuusizza ku muzikiti oba mu kitundu kyonna n'akikola ng'ekyo ekyo akikoze ng'anoonya purojekiti eyimirire agamba nti ekirala au sadakatan akharajaha min maalihi oba saddaaka gy'ajje mu nsimbi ze fi sihatihi wa hayatihi ng'agitodde nga mulamu bulungi tayina nkeka yonna mu mubiri wa hayatihi ate agitooledde mu biseera byo by'obulamu nga shahihun ensimbi azaagala ati obwavu ate ng'ensimbi azaagala nnyo naye n'aba nga ajjeemu omutemwa n'aguwayo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala yalhaquhu min badi mautihi ezo nno ebintu ebyo omuntu bwe yenyigira mu ebyo byonna oba ekimu ku ebyo agenda kubeera ng'abisinkana oluvannyuma lw'okufa kwe n'olwekyo baganda bange abaatadde ensimbi mu umma house Allahi projekiti mwamaze okubeera nti muzaalibwa omuntu bw'ateekawo ekintu nekisigalawo oyo aba ataddewo aba akhalladanye afudde okwogerwako kwe nga kugenda kubeera kwa luki kwa lubeerera baako projekiti mwezo projekiti zenkusomedde mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zatusomera gyewenyigiramu projekiti yonna eyitibwa sadakatun jariya saddaaka ekulukuta oba omulimu ogugenderera nga guyina emigaso gyegukola ki gyegugasa abantu ate gusigala nga gutambula era tokkiriza muntu yenna ayimirira mu kkubo lya projekiti yo emabegako abantu baabadde bagamba nti umma house sente baazirya salaamu aleikum babadde bagamba batya sente baazirya amawulire mbadde mugawulire oba nedda era waliwo omusiraamu yayimirira n'asoma khutuba nga nkambwe nnyo mu khutuba bwe yali mu khutuba aga nti batulaga esente za umma house gye zaalaga ebintu byabasiraamu tetubitegeera naye kakati mukyalina okubuusabuusa mukikwatagala umma house abataateekamu tebaateekamu naye gwe yateekamu wallahi ojja kusisinkana singa enniyayo ennungi mu kuteekamu ojja kusisinkana ebirabo byayo omanya ebibala byayo maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kakati
aba oluvannyuma lw'okubanga oma house eyimiriddewo kati ate ebibuuzo ebatandika okuteeka mu bantu era babagaana okubeera nti etambula bagana oma house yaani bababuulire yaani bababuulire yaani salaamu aleikum. Njagala ekibuuzo kino mukinziremu mu mwanguka nga eddoboozi lyogera nnyo mbiwulire oma house yaani siwulidde oma house yaani ya busiraamu n'abaki abagamba nti yabasiraamu n'obusiraamu mugole ku mukono ngulabe ate boogolola bwoti nkumanya olimu okubuusabuuza oli bwoti eyo nno projekiti mashruu hayati projekiti y'obulamu bwo gyogenda okusinkana mu maaso gaani ga allah subhanahu wataala bw'oba nga ogifaako egende mu maaso towuliriza bigambo by'abantu wabula gitambuze egende muki mu maaso. Abooluganda ebintu ebifaanagana bwe bityo bitandika mpola naye ne bibeera nga bitambula ebyokulabirako bingi bw'otunuulira jamia islamiya ye madina bwe yatandika nga bashekhe bagitandise esomese amawanga ga afirika n'amawanga ga asia olwaliro jamia islamiya olugasa lwegasa toyinza ddula bw'otunuulira bingi tunaberekaki gwe tunuulira omusajja omuka mu bagireyo bw'ati ye okuzaalibwa kwe ye yakukolerera alhaji kasule ewandegeya ayina masijidi ewandegeya ettaka eririko bilal islamic sukuulu eryebwayise lirye yaliwaayo n'awaayo ettaka emulago bateekewo limbo n'awaayo ettaka ekisaasi bateekewo limbo n'essomero n'awaayo oyo omusajja omwesimbako salaamu aleikum oyo omusajja omwesimbako ani ayagala okufaanana nga kasule kisoboka era ekyo ekirowoozo oba okirina kiyingiremu ekyokubiri gwe kyo ekijja mu busobozi bwo kyowulira nga okisobola kyowulira nga osobola okitambuza kyoba otambuza. Imamu Malik rahimahullah yayina munne nga Imamu Malik atandise okutuula okuwandiika ilimu ng'ate ayina munne ye nga amaanyi ge agateeka ku ibaada oli n'amugamba nti eirimu egenda kusubya ibaada. Imamu Malik n'amugamba nti aa nze allah kyeyampaamu obusobozi kyempulira nga nkisobola yampa obusobozi bwakuwandiika era mpulira nga ogwo omulimu gunyanguyira naawe allah subhanahu wataala yakuwa busobozi bwakusinza nywerera ku ekyo kyoliko nange nywerere ku kino kyendiko fenna kyetuliko kiki kirungi n'olwekyo asobola okuyamba bamulekwa omulimu ng'owulire ogusobola gunywerereko gulimu ebirungi asobola okwenyigira mu kulaba nti tuzimba emizikiti ginywerereko girimu ebirungi asobola okwenyigira mu kuyimirizaawo amasomero ganywerereko galiko ebirungi asobola okwenyigira mu kusaasaanya daawa mulimu gunywerereko gulimu obulungi buli omu kyasobola okukola kikole naye nga omanya ti omulimu ogwo gwokola ogenda kugusinkana empeera zaagwo maaso ga allah subhanahu wataala. N'olwekyo ebigambo byandibadde bingi naye muganda wange yaŋŋambye kuwa faida kafaida njikomyawo naye kyenjagala okubakubiriza nti atayinaayo mulimo gwonna gwe yenyigiddemu nga gugenda kumuwa ebirungi ku lunaku lw'enkomerero okuzaalibwako tekuliimu muki salaamu aleikum tokolanga ki tozaalibwanga kwata munno bwotyo omunywezi mukwate mukwate akulinanye ogenda kumugamba
musilamu obato inayo project yogenda kufuna mu kunaku lwenkomerero ngegenderera tozalibwanga nuchu esalira machi esalira magezi agokubanti okola ki ozalibwa ezo zalibwa nachi nakubanti oyinawo ekintu nabwa fa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam chakat idha mata al insan omuntu bwavambula mu bwesi inqata amaluhu emirimo gye yekolera gikola ki yawadde yekolera gizingwako emirimo gwe gyobadde okola nga wekolera eswala ebisiibo hijja egyo emirimo gizingwako negibanga tekyakola ki tegikyagenda mu maaso illa min thalathin okujjako asigala agobolola bintu meka bisatu nagamba nti sadakatun jariya sadaka ekola ki ekulukuta sadaka ekulukuta eyingira mu bintu bino omusanvu bitwogedde wabula baulama bagamba ti sadaka ekulukuta mu sadaka sadaka waliwo sadaka eyingira mu sadaka ekulukuta newabawo sadaka ng'ofuna empeera naye ng'empeera tezikola ki tezigenderera nga kakati olwaleero singa waliwo atuleetedde emmotoka y'emmere ng'agifumbye basimaati najja atuliisa emmere aba akoze atya aba asaddaase naye okwo kusaddaaka tekukola ki empeera zaakwo azifunira awo awo waaliisirizza emmere n'olwekyo biri sadakatun jariya sadaka ekulukuta kwe kuba nti omulimu ogukola fatastamirru ajiruha ebirungi bya emigaso gyagyo nigigenderera ila qiyami saa okutuusiza ddala ku nnaku lwaki wenkomerera sadakatun jariya sadaka ekulukuta au ilmun yuntafau bihi oba ilimu eyegasibwa nayo au waladun salih oba omwana omulongoofu yadu lahu asigala ng'amusabira oba asigala ng'amusabizisa asigala ng'amusabira yoyo awaayo ebiseera n'alaajja newa allah subhanahu wataala asonyiwe bakadde be abawe ebirungi abakuumire mu bukkiriza abakuumire ku busiraamu oba amusabizisa yakola omulimu omulungi ogwo abantu bakoledde ne basiima noga nti ai allah saasira omuzadde eyatuzaalira omwana oyo oba eyatuzaalira omusajja oyo oba eyatuzaalira omukyalo oyo n'olwekyo w'oluganda olwaleero obusiraamu bwetaavu nnyo okubaawo pulojekiti ezigenderera eziyamba obusiraamu ezivujjirira emirimu gy'obusiraamu badduati betaavu nnyo okubaawo omuntu abateekamu sente abayamba emirimu gigende mu maaso bamulekwa bangi betuyina ng'ebitongole ebiyamba bamulekwa tebikyasobola bayamba betaaga abantu abalina omutima ogenda okuyamba bamulekwa bannamwandu bangi abali awo nga tebalina busobozi bubayamba betaaga okubeera nti waliwo omuntu ababudaabuda si mukubabudaabudaga nti agenda kubawasa wabula mukubabudaabuda okubateerawo ekyo ekinaabayamba okubeera nga tebagenda ate kusukka nsalo za allah subhanahu wataala atisi oba tebakyalina babawasa naye ng'ate tebajjula ku ekyo kibayamba mu bulamu bwabwe abasiraamu abaavu abeetaaga okubaako abakwata ku mikono abateerewo ensawo bwe banajja essente ezinaabayamba okukola emirimu nabo bejje mu bwavu beetaaga omusiraamu afaanagana bw'atyo amasomero gaffe geetaaga abagagga abagenda okugafaako babeere ng'abawalimu abalimu basobola okusomesa abaana b'obusiraamu nga tebeeraliikirira nga waliyo dhaman waliyo security y'omusaala gwabwe gwe beetaaga okukolera emizikiti gyaffe gyetaaga okubeera nga giteekebwako awukaafu ezigiyamba okusasula amasannyalaze okusasula amazzi okusasula bayimaamu okusasula ki naye byonna byonna purojekiti buli omu muffe abali wano olina gy'osobola okwenyigiramu ate buli gyoweenyigiramu ekutuuse esigazaawo erinnya lyo nga lyogerwako esigazaawo obuufu bwo nga bugenda mu maaso ate neebanga ekuwa ebirungi ebitakola ki ebitagambika n'olwekyo omukisa munene edalasa gye mugizeemu ng'eyitibwa dalasa ya umma house
yemu ku project gye tutaddewo eyo etuzadde tuzaliddwa okuzaliwa kwa ferwairo kugenda we kuli kuyimiriddewo ngaffe abasalafu okubeera nti tutaddewo essuula empya egenda okuviirako okuba nti omma hausi zonna kati ezigenda okumeruka zonna ezinaameruka gye zinaamerukira ogenda kuba okola ki ofunako. Nolwekyo gwe yagayaala kukuteekayo sente paka omma hausi sente lwe zisondeddwa n'ebeera ng'egulibwa kati ate beera omusaale mukuteekawo ezo banaakulagira titwagala oba okuzimba omuzimbo oba ogwo omuzimbo ogulo twagala tugumenye teekawo omuzimbo omupya teekayo sente n'amaanyi omanye nti ekyo ky'otaddewo ekyo kyekigenda okubeera nga allah subhanahu wataala kyajja okubeera nti akulaga ebirungi byakyo ng'omusinkanye olunaku la yanfau maalu wala banun illa man ata allaha biqalbin salim. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله. في الجمعية في الدعوة السلفية ينشتم لتحجة لعمرة إلا تمكو بلزنية وكتيرا الله لواوا بده لواوا بده لأينا واتوا بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسير بسينغا وروكبانتي بروغرام زا حجة لعمرة زافوكا بزنسي mu bitongole ebimu sitera nnyo kwogera ku bikwatagana n'omulimu ogwo nebekulabikira mu kifaananyi kigamba nti neekola ki neeranga so nga ate si kibi wabula ate Allah subhanahu wataala kyemwebaza kyeyampa okwawukana n'abantu abatwala abantu e Makka nze Allah yampa umura y'abayimaamu kati tekyaliko lugambo kubanga eri emabega bagamba teriyo ne kati naakagitwalira mu bayimaamu emirundi emeka era nyina wano abayinza okuwa obuki obujulizi Sheikh Sakibu Thaqib salaamu aleikum umura eyo gyeri teriyo buuza Abu Najiba buuza Abu Jawhara buuza kati Sheikh Habib Abdallah ye yakavaayo eyo umura tekyaliko ki tekyali wabula condition zaayo ekisooka ti omuntu ateekwa kuba daai oba imam oba mudarris ng'oluwarabu alukola ki alutegeera nga n'emirimu gy'obusiraamu agikola eyo condition esooka. Condition eyokubiri umura yabwerere si yabwerere yabwerere ki nti eyina ekitundu bakadde baffe kye batuyambako ate si yabwerere nti eyina ekitundu naffe kyetukola ki kyetweteekamu ensimbi eza tikiti ne visa kakati ate ebisigadde ne sente zetweteekamu n'emirimu gyetukola n'ebirungi byetugoberola tebijja mu sente zetukola ki zetuwaayo. Ebiseera ebisinga abantu balwawo okubeera nti banguwa ng'omugambye ekintu
natandika okugamba nja ogirondekamu kanneerowooze kanneerowooze onaagenda okutandika okwerowooza ng'ate umura eyo ekoze eki ekyuse gweoba weerowooza nze nkulekawo ne weerowooza naye ebiseera ebisinga batugamba nti furusa bwejja kyansi bwejja noonya mangu amakuba agagiyingiramu obeere nga ogigobololamu katono nnyo omu ku basomesa baffe yali atusomesa n'atugamba nti kyansi yonna bwejjanga ng'ogiyinako obusobozi yanguwa okubeera nti oyanukula okugissa mu nkola osa mu nkola akakisa ga kakujjidde lumu baali batudde awo baali batudde nga basoma omu ku basiraamu ne bamukubira essimu nga nti owange tukutadde mu bantu abagenda okunaaza Kaaba naye noonyayo omuntu omu naye ojje naye tunaaze Kaaba